mbadde yabadde honorable Ndala Mafabi, member of parliament wa Buddha Delhi East, yabadde ku street ya Mbale nga abagaba abantu okulaga sign ya sokol tojikwatako, na yefe nga police tujja tubagamba nti oba olinayo abantu bo abalonzi bo bojja kubawuliriza okubuuza kyebagamba ku nsonga eyo. Tukutuye abantu basatu kuliko honorable Ndala Mafabi, member of parliament wa Buddha Delhi East, Musirongo district, ne tukwatako ne Masaba Emmanuel ne Abdallah Magambo, abaana basatu bonna tubalina ku polisi yaffe ya Mbale.